بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الكريم محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين نتيرا جاري كلكن رفه ولا بفumbo أبا بيري أبا فني أبتكانيا نعى ندرا أمسج يبصايد كل أستايد نطلي أمسج يانع ييتامي دوم تشارا واسوم تشارا مبيرا نايه نموا مهاري نموا نطواري بيرا بيكا نوكلاشي choka womala ne no mutalaka no muchawa chikirizwa mu Islamu obutesiba ku muntu okule obutaleta violence mu maka abantu okutingana okugenda bivwamo ebintu bingi kasita mugana abafumbo okwawukana kuba abeyagala mu bulungi era bawukane mu ki mu bulungi olwaleero tujja kwejjukanya ku teeka lya Allah li surate An-Nisa aya 20 aya 20 الله تبارك وتعالى أتقام وعد وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم إلى بعض وأخذنا منكم ميثاقا غليظا الله قام بمؤاية nga alungamya abafumbo kino okwogera kuno kugenda eri baami mwami nga ali kutalako omukyala wa en aradtu mustadala zauji senga omwami ayagala okwawukana muno omukyala agenda awasa omukyala omulala wa ataitum ihdahunna qintara makana zauji wa ataitum ihdahunna qintara nayenga atono gwoli kutalaka wamuwa obo Allah yajiita kintwaro kintwaro we obugagga obuyitirivu obugagga obuyitiridde lwaki yayogera ku bugagga obuyitiridde bwe bagamba obugagga obuyitiridde kiba kitegeeza nti noono eyamuwa akatono naye abayingiramu kubanga omuntu ebibuuzo byali wadde wali nti senga mba namuwa ennyumba nemuteekerako nemmotoka nemuteekerako ne sente nemuteekerako neggundi n'ekibanja wa ataitum ihdahunna kintwara neteekako neggana lyembuzi oba ekigo olugo lw'ente Allah agamba nti mu mbeera eyo bwe weekyanga ku mukyala nga wamuwasa mwamala okubeera mu kikolwa kyammwe weegatta naye oba lunaku lumu oba kaseera buseera gwe kasita omutalaka nga mwamala okwegatta naye yadde luba lunaku lumu oba kaseera buseera naye neweekyanga wa ataitum ihdahunna qintara chokka nobanga wamuwa ebyobugagga biyitirivu omukyalo oyo namusaamu sente amahari namuwa ekalina nemusizaako ekibanja nemusizaako esente nemusizaako emmotoka Allah agamba nti fala taakudhu minhu shaia mu ebyo byewamuwa olwokuba gwe owamukyaye togeza kumugjako kintu n'ekimu togeza kumugjako kintu n'ekimu bwebyo byewamuwa ataakhudhunahu Allah ayongera okukkaatiriza ensonga eyo muyinza mutya okubajjako ebintu byabwe ng'ate okubibajjako buhtanan ebyo oba ovuddewo nekkolime n'ekizibu ekizibu ky'oba oleese wa ithman mubiina era ovaawo n'ezzambi ddene nnyo mu maaso gaani ga Allah tabaraka wataala omukyala gwotalase tokkirizibwa kumugjako kintu mu bintu ebyo byewamuwa si nsonga wabimuwa mu mahare oba wabimuwa ng'ebirabo oluvannyuma lwa mahare tokkirizibwa kumugjako bw'otugamba nti ewammwe nagira netwala ebirabo byenkanawo ebiti kati ttaka yange bagizirize emmotokampa ekyapa kyange kimpe olw'okuba gw'owamutalaka tokkirizibwa kumugjako kintu kyonna Allah yayogedde mu surati Nisa agamba nti wakaifa taakhudhunahu muyinza mutya okubajjako ebintu byonna ayogera n'abakkiriza wakad afda badukum ila badi ng'ate olina ebirungi buli omu yamala okweyambulira munne n'amuteera omukwano buli omu yateera munne omukwano gwe
ate buli omu n'agulozaako kiva kuki ate ebyo na byonna byowaayo wali osasulira ekyo ate wamala okugira ki okukituukako wa akhadna minkum mithaqan ghaliidha ate ne mukola n'ekirayiro ekiragaano ekikakali mu maaso g'abantu nga babalaba nti okkiriza okufumbirwa omuwala wa gundi okumuwasa muwala wa gundi naawe okkiriza okufumbirwa mutabani wa gundi gwenna mwenna ne mukola ekiragaano ekyo kale olw'okuba ekiragaano ekyo mwakikola ate bwe mwamala ne mukituukiriza ne mugenda mu kikolwa n'ekyobufumbo kati ono yeekyanze akyaye si nsonga omukyaye amaze kukaddiwa oba omukyaye tannaba kukaddiwa fala ta'khudhu minhu shay'an tokkiriza kumujjako kantu konna buli musajja lw'otalaka mukyalawo manya nti byomu byonna byonna n'ebirabo byonna byonna patapoteya biba byagenda tokkirizibwa kumujjako musomo guno lwaki ngulese olw'okubanga emabegako tubadde n'emisomo ebiri ku mukyala oli gwakola nika naye ne baba nga tebeegatta ne tulaba kyalamulwa kitya ddayo ogunoonye ku Al-Mimbar Media Group ate netubanga netusoma ku mukyala ono babanga amahale tebagasala kiramulwa kitya netugamba nti oyo oyiye tebalina kyebayinza kuwaayo kati tuli ku ono abayingira mu kikolwa ekyobufumbo oyiye omusajja tokkirizibwa kujja ku mukyala kantu konna konna newankubadde nga wamuwa ebyobugagga ebyenkanawa sinsonga mu lukujjukujju oba mu kooti y'obusiraamu teri agenda kukuwa kintu kyonna kyonna kujjako omukyala waba yeekubye mu kifuba mwennyini omukyala nga yeeyagalidde n'agamba nti yadde nga ntalase ate kati yamala n'ayavuwala wali yampasa nga mugagga ate bambi musajja wattu antalase nize musinga ebyenfuna kamuweeyo okwo ebirabo tebigaanibwa nga allah bwe yatugamba mu tteeka liri nti wala tansaul fadl bainakum eryetteeka lyaliyogera n'abafumbo bonna nti temwerabiranga obulungi obwaliwo wakati wammwe omuntu gwe mwawukanye naye musigale nga mukyalinako ekibagatta gwe mukwano ogwo gwe mwalina togwerabiranga teguva mu memoreyo tokkirizibwa kujja mu memoreyo embeera gye mwayitamu nemukyalawo olubeerya ebire tusaba allah tabaraka wataala atugase n'ebyo twongere okwagala Al-Mimbar Media Group tugirayikinge buli kaseera konna wasizayo ekipya twongere okugasibwa mu ddiini yaffe wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.